Mochibi okukwatibwa kigambibwa mbu yabadde akomyewo waka kutunda muwogo we oluvannyuma lw'okwogera n'akulira okunoonyereza ku misango eyamulimbye nti takyalina musango era bw'atyo naye n'akoma watunde muwogo we atwalire ku basirikale akasente baleme kwongezaayo musango kumbe nga kano kabadde kakodyo kakwagala kumukomyawo mu kitundu asobole okukwatibwa. Mochibi wakati mukwatibwa yalabiddwako ng'alajana era ono abatuuze bamuwaze waze paka mu makage nga ssentebe w'ekyalo Franklin Ssemakula mu kwewozaako agamba nti kituufu balinamu obutakkaanya n'omugenzi wabula ng'entabwe eva kunywa mwenge okusukkiridde era olunaku olwo yamukubamu empi ttaano era okufa kwe naye akutankana. Yafuruma nataga naagwa nika onyumuge naga na nyumwe nyumuge yafunde bwero ngaagwa nga oh chichi nika diamond nisho naagwa ni mkubori okusinzira ku engineer George Bugomba ngono ye yakutte Mchibi agamba amaulie ga Mchibi okudda yagafuna okuva ku omu ku bakulembeze era basalawo okuzingako amakage era yatandika okumusoya ebibuuzo era wakati wano yamutegeeza ng'ab'obuyinza yamutegeeza nga yebamujjako emisango okukubira ab'obuyinza abawakanya amawulire gano era bwatyo n'akwatibwa. Ekigambo ekyamwaniriza namugamba nga kitalu n'angamba nti kitalu konze bye wakoze birungi nti aa omukazi yafudde mwenge konze yafudde mwenge nti ebbaluwa eriwo eraga nti yafudde mwenge n'angamba aa ebyo ebibuuzo biwanvu tebisaana kumbuuzibwa. Steven Kabale ng'ono mutuuze ensonga za Mchibi naye azinyumya nga lugero kubagamba nti yatuuka n'okumukubira essimu oluvannyuma lw'okuziika n'amusaba amwebaliza abatuuze okuyita ku kizindalo ky'ekyalo olw'okumuziikirako mukazi we wabula ono naye annyonnyodde engeri gye baamukwatamu. Kusuubirirwa okuba nga yakola ettemu eryo yagenda mu maaso n'okukubira abatuuze ab'enjawulo so nange wentyo nali ku muzindalo wa Community Radio y'ekyalo Mchibi ono n'ankubira essimu n'angamba nti nebaliza ku bantu abatuuze banziikirako mukyala wange kubanze saaliwo. Ssentebe w'ekyalo kino Franklin Ssemakula agamba nti omukwate abadde talina buzibu bwonna ku kyalo kuba abadde musirise wabula ng'oluusi abafumbo bano babadde balwanamu naddala bwe babeera banyweddemu era ono atubuulidde engeri gye yasenzemu Mchibi okukomawo ku kyalo okutuusa lwe yakwatiddwa era nga mu kiseera kino akuumibwa ku poliisi Mukono. Mukutwali awamu abadde teyeeyisa bubi nga siigwe ogamba nti muntu wabiduula oba alina emizezeze gy'omanyi abeera awo muntu musirise era kujjako ennyo akazeeka ako kaabadde nakaako okukubanga mukazi we. Abatuuze ab'enjawulo bavumiridde ebikoola by'abafumbo okutwalira amateeka mu ngalo wabula nga kino bakitadde ku kufuna obutakkaanya mu maka buli omu n'asiriikirira munne ekintu kye bagambye nti kikyamu era wano basabye abafumbo enjuyi zombi okwewa ekitiibwa. Oba mukazi wo oba omwami wo jjukira nti oba okkiridde mu kkomera paka kigambo kibi nga n'akantu akakusirisizza okunyigira munno mukazi wo oba musajja wo kantu kati ne weekati. Ye amyuka omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno Mike Segawa alaze obwennyamivu olw'ebikolwa by'obutabanguko mu maka okweyongera mu kitundu kino era ng'awadde abafumba amagezi okusookanga okwetegerezanga ennyo be bagenda okufumbirwa oba okuwasa ssaako n'okufuna ebiboogerako nabo singa wabeerawo obuzibu bwe bafunye. Nga buli mwaka ziringeza yongera mu ggwanga abakyala abaami okutulugunya kusayidemu oba endala oba okunyigiriza ono oba omulala mu bigambo oba mu bikolwa ebintu ebyeyongedde mu maka era neekeseza abaami n'abakyala okutingana okwekuba okwetusako obulabe zirayizinze naye nga ekisinga obukulu kiri nti abantu simanyi bwe batwala obudde okulonda abaagalwanwa baabwe